omuwase mtia abalonji mbabuzako mwe baliko kumira ku PROJOURN Media TV gwatana bakulabika nti o subscribing akankusabe okikole mbwangu nyo nsobola okulabika nti natera nkwongera yo mu bulambala mbatera ne nkusaba nti website ya femanyikidwa nga projournmedia.com tojera bila wali amauli gafa entertainment sako nanga gasports gota sanye kulabika nti natera ogena maso osubwe mbabuzako mwe abali e Dubai kata Saudi Arabia bare joneje musinzira okulabika nti mutuuliriza mwe bale nyo mwe bale dane nawe muna Uganda nkubuzako muna Uganda munafe banange we bale kulabika nti natero gena maso noje kumirako muyimbi wa fefe nabwe tumanyinga Catherine Kusasira ono omuwabuzi wo mukuru president Yoweri Kaguta Museveni tubuhabura gwe yalonda nagamba nti ono yagenda kubera omuwabuzi wange yavuddeyo neye kumira enduru nagamba banange nanga obulamu bwange si bulungi kubanga bagenda kulabika nti natera nange banzi jambula mbwense eno nze nga sinabatuza kiseera kyange kya kuva mu nsi muno era yagenze maso natengeza bwati obulamu bwange buli mu matiga inzize nfuna okutisibwa okutisibwa tisibwa okw'amaanyi saako n'okulabika nti we nali mpitaawo ku Fairway Hotel nga ngenda kulabika nti ngenda ko ku TV emu emanyikiddwa nga Spark TV ku programu emanyikiddwa nga Koona bwe ntyo bwe nayitawo abasirikale ne balabika nti natera bali bagala kulabika nti abatujju mu nsonyi mu katono abatujju bali bagala kulabika nti natera basanyawo obulamu bwange oba banzita neba bodyguards bange baliwo kulabika nti embeera bagitaasa mangu mangu nnyo mu bunambulo bwe ntyo nfuna amasimu ag'okuntiisa tiisa saako n'okulabika nti baagala okusanyawo obulamu bwange bwati yagenze maaso n'ategeeza ne bwe kyali Arua nti abantu bangi nnyonyonyo abaali abanyiva ennyo bali baagala kulabika nti natera basanyawo obulamu bwange naye tebasobola kubanga era nalina abakuumi kinajjukirwa nti Catherine Kusasira ono yali yaweebwa abakuumi ng'omukulembeze w'eggwanga yamuwa abakuumi basobola okulabika nti bamukuuma ndowooza omukulu ono yalaba nga kya bbeeyi nnyo okulabika nti amuwadde abakuumi era mu bwangu ddala ne bamuggyako n'asobola okulabika nti afuna abakuumi abalala abapya bw'atyo yagenze maaso era n'ategeeza nti kyekyo lwaki yatunda ne Land Cruiser ye gye yalina kubanga abantu bali basobola mangu okulabika nti bamulaba mangu ne basobola okulabika nti bamanya wa wali ne basobola okulabika nti bamuta mangu bwatyo n'asalawo n'agamba nti nze kantunde emmotoka eno neme kulabika nti obulamu bwange natera mbuteeka mu matiga agamanyi bwe gatyo bwatyo n'atunda emmotoka ye era Land Cruiser okusobola okulabika nti natera ataasa obulamu bwe mu bwangu ddala bwatyo omukyalo ono Catherine Kusasira bwazze ng'atambulira mu kulabika nti atisibwatisibwa n'okufa bantu bangi bagala kulabika nti natera naye bamujja mu bulamu bw'ensi eno tewaliwo amanyi oba kino kirimu byabufuzi oba bagala bwagazi kumusanyawo tewali amanyi nsonga lwaki bayinza okubanga bamutambulirako ne bagala okumuta naye ate abantu abamu betwatuukiriddeko batutegeeza ne batugamba nti oyo Catherine Kusasira ali kwagala ssente ayagala bamuwe ku ssente alabika kati obwavu bumuluma mu nsonyi muko katono alabika obwavu bumuluma kati ayagala omukulu ono president w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni amuweyo kasente kyabala abantu bonna bonna basinga buli gw'otuukirira bwato bwagamba buli gw'otuukirira bwato bwagamba naye ate kiri ali mu nteekateeka natera yakulabika nti yesimba kuba East Africa Legislative Assembly mwekyo ekibiina asobola okulabika nti naye era ayitamu naye tiketi gyagenda okozesa egenda kubanga ya NRM kati tumanyi ani amuli ani ali emabega wa kino kyokulabika nti Catherine Kusasira naye baagala kumutta kyewunyisa oyinza okuba nawe okyewunyanga nze wenkyewunya naye ate abamu bagambye bavuddyo ne batutegeeza ne batugamba nedda oyo ayagala ssente naddala ku social media abasinga buli omu agamba Catherine Kusasira ayagala ssente n'olw'ensonga eyo nja kuba nkwongerayo ku nsonga eno yenyininyini tosanye kulabika nti natera ova ku PROJOURN Media TV amawulire gafa entertainment sako naga gasports gasange ku projournmedia.com wale amawulire amanyuvu ennyo gotasanye kulabika nti natera muganda waffe ogenda maso osubwe kamalo soka onywa ku mazzi waneno mbale ate nkomewo tovawo.